Sawa zigenze okuwera 12 n'ekitundu ez'okumakya ng'abantu abatono ddala abayitiddwa bataka mu lubiri lwa baffe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri e Mengo okwetaba mu misinde gy'omulundi ogw'omusanvu egy'amazaalibwage ag'emyaka 6/6 omwaka guno gwa 2021. Bano basoose kubugumya mibiri gyabwe oboolyawo obutafuna buzibu nga badduka era olw'okuba nti babadde batono ddala enteekateeka eno etereddwa mu mbiriizi z'ekizimbe kya Twekobe. Nga kuiseke dakika ntono ku ssaawa emu, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga atuuse mu kifo kino era n'ayanirizibwa omumyuka we ow'okubiri Robert Wagwansibirwa n'abakungu abalala okuva mu Bwakabaka bwa Buganda. Ku ssaawa emu n'eddakiika ng'abiri, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri alabiseeko eri Obuganda era abadde wamu n'omulangira Richard Ssemakookiro ng'ayaniriziddwa Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga. Ng'emisinde teginnasimbulwa wasoose kubaawo okwogera era nga babadde ayogerako eri Obuganda abakuŋŋaanidde mu Lubiri n'abagyetabyeko mu ngeri ez'enjawulo mu nsi yonna, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza nti Obwakabaka si bwa kussa mukono okutuusa ng'ekirwadde kya mukenenya kirinnyiddwa ku nfeete omwaka 2023 we guno atuukira. Obwakabaka bwa Buganda Mukama wange Ssaabasajja nkuwa obweyamo nti tusitukiddemu nga otukulembeddemu ogoba mukenenya obutasukka omwaka ogw'2023 mu Bwakabaka bwa Buganda ne mu Uganda yonna. Bw'atyo azzeemu okukubiriza abasajja okwekaliriza ennyo omulamwa empologoma gwe yalonda kubanga Ssaabasajja Kabaka yalondebwa ekibiina ky'amawanga amagatte UNAIDS okuba omumuli mu kulwanyisa mukenenya mu Uganda ne kusemazinga wa Africa. Nga tukuuma abaagalwa baffe, nga tulowooza ku bannyaffe, nga tulowooza ku bakyala baffe, nga tulowooza ku bawala baffe, nga tulowooza ku bassengaffe, ffe abasajja nga ffe tukulembedde. Kabaka bw'ayogera ffenna tugamba nti weewa. Katikkiro alaze essuubi nti omwaka ogujja singa ekirwadde kya ssennyiga kolona tekifuukira nsi runnabe, emisinde gino gyakuddayo ku Ssande ekulembera olunaku lw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka mu mwezi ogwa Apuli. Guno mwaka gwa kubiri nga tetudduka mu Apuli olw'obulwadde obwalumiima mawuggwe. Eky'omukisa okuva Kabaka bwe yatukubiriza okubwetangira era Kabaka yeennyini ne bamugema ng'ensi yonna eraba, kaakati tuli yadde yaddeko ku kirwadde ekyo era tusaba nti Katonda anaakiwugula n'akimalirawo ddala. Tweyanza tweyanze egebeene olw'akaweefube ow'okulwanyisa lumiima mawuggwe. Oluvannyuma omutanda Asiimye naasimbula emisinde gino wakati mu bantu abatonotono nga mu bano n'omwana ono Wisdom Mugerwa ow'emyaka 3 gyokka asinze obuto y'omu ku bantu beene Basimbudde. Era asanyuse nnyo Kabaka bw'amusanyukidde n'agamba ye mwana omuto yasinga obuto mu baddusi ba leero era n'amukwatako mu ngalo. Tusiimye, tusiimye ddala taata, owangaale, owangaale. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe, minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza mu Bwakabaka bwa Buganda akkaatirizza obukulu bw'enteekateeka eno era ng'ensimbi ezinaava muno ku nkomerero ya kaweefube ono omwaka ogujja zaakuweebwayo mu kulwanyisa mukenenya olw'Obwakabaka obw'olyawo bunoonye endwadde endala ey'okukwatibwako. Guno gwe mulundi ogw'okubiri nga tulwanyisa mukenenya. Mukenenya tukyasigazaayo mulundi gumu. Tusuubidde oluvannyuma lwa byonna omwaka guno ogunaasembe tujja kudduka naye nga Kabaka oluvannyuma lwa byonna ajja tuwaayo olutabaalo olulala. Abakulira ebitongole by'Obwakabaka omukungu Michael Kawoya Mwebe, Ssenkulu wa Kyabassa omukungu Patrick Sembajjo, Ssenkulu wa BBS Telefaina balabiddwako nga beetabye butereevu mu misinde gino wamu n'abakungu abalala abakulira ebitongole. Nziruse raundi emu naye njala okwebaza abantu baffe bonna abatuwagiddeko abatukwatiddeko okulaba nga atutuusa bulungi omukolo guno oba obuvunaanyizibwa Ssaabasajja Kabaka bwe yatukwasa. Omukungu Mathias Katamba, ssentebe wa boodi ya CBS ate Ssenkulu wa DFCU, Remi Kisakye owa Airtel, abavujiriza abakulu n'abavujiriza abalala omuline Movit bagamba nti baakwongera okukwanaganya ensonga z'ebyobulamu nga bakwatagana n'Obwakabaka obwa Buganda. Ate ffe nga banka ekulaakulanya omuntu owa bulijjo kitukakatako okulaba nga tuwagira enkola nga zino
ezongera okunya amawulire ag'okwefaako mu byobulamu. Tetusuubira nti myaka egijja ffe ng'ekitongole wamu naffe ffenna tujja kuba nti ennamba eza sikoseo zisseeko wansi mu Kenenya, naye tugeze tumutambalako mpolampola era tusuubira nti naye tujja kuba tumukubye ekigo mu 2023. Emisinde gy'omwaka guno gya mulundi gwa musanvu era nga gyetabiddwako abamu ku bataka abakulu ab'obusolya, bannabyabufuzi n'abantu abalala abakkaatiriza obukulu bwagyo omuli okujjukiza abantu ku kirwadde kino ekya Mukenenya. Olw'ekyo ng'omukulembeze wa Kampala District omukulembeze w'abakyala, nkubiriza abaana bawala nti abaana abawala ebirungi biri mu maaso. Ekyokubiri, nkubiriza abantu bonna okumanya nti tuyina okulwanyisa ekirwadde kino ekya Mukenenya nga twekuuma. Kati abaana abamu abazaaliddwa nga Mukenenya waali bo tebabirinako, tebabitegeera, naye buli lwe tufuna okujjukizibwa nga kuno ate nga kw'amaanyi ng'okw'emisinde egijjukira amazaalibwa ga Ssaabasajja nti ensi yonna emanya obubaka buno. Mark Jackson Kasule, BBC Terefaina, Gambuze.